Jonathan Tunduru yalondebwa abayizi okuva ku ssettendekero wa Kyambogo okubakulembera ssaako n'okubayambako okukola ku nsonga zaabwe. Ono entebe ebadde tennabuguma kyokka n'asanga akaseera akazibu olw'abo banne be yalondebwa nabo okwagala okumujja mu bukulembeze. Oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano, abakulembeze b'abayizi okuva ku matendekero ag'enjawulo nga bakulembeddwamu eri Makerere bavuddeyo ne basisinkana babeko kye bayinza okukola ku nsonga zino. Awa zino wetuogelela mgada wafali ndi lide okugenda mu luchiko olwaba GRC ba councillors okuba meeting nga bamu kubye ebiwandiko bisatu nge kimu kiva ku NRM kya kiva ba GRC ne kya kiva mba minister be nga bamulaga nti basaba bamtaddeko petition okumugoba kuba guild president. Balabudde amyuka akulira ssettendekero wa Kyambogo Professor Eddie Katunguka gwe balumiriza okubeera emabega ow'emipango gino. Vice Chancellor ne iso ne bannaabwe abalinga abo nti bye bakola tubimanyi, babikoze mu universities endala era bakyabikola ne mu university zaffe okututiisatiisa n'okukola ki, naye tubakakasa nti bwe baba balowooza bagenda twala munaffe tugenda nabo fenna. Nabachwa Milka nga ye guild president Wandeje alumiriza amyuka ssettendekero wa Kyambogo okubako n'enkolagana ey'enjawulo gy'ayina n'omumyuka wa guild president we Kyambogo. Tutegeezeddwako nti vice chancellor amukozesa mu ngeri y'okumukako omukwano nga mulimbalimba nti bw'anajjako omukulembeze w'abayizi y'ajja ofuuka omukulembeze naye nga tekikkirizibwa mu mateeka abakulu b'essomero okukozesa abaana. Bano bawadde amyuka ssettendekero ono nsalesale wa ssabbiiti ssatu okuvaayo alekulire. Kyetwenyamiza nnyo tutumanyi ggwanga lyaffe gye ligenda kudda kubanga ebikolwa nga bino ate bitandise mu kaseera akazibu nga bituuse ne ku bavubuka. Obulamu bwaffe tetumanyi bwe bugenda kuyimirira kubanga kaakati munnaffe iso emuliko eri mu kino ekintu twewunya oba iso ekola mu byakulonda sikitegeera. Omwogezi w'ettendekero lino eri Kyambogo amanyiddwa nga Ruben Twino Mujuni avuddeyo bino n'abisamba jja. Kyansala si ye yamulonda, yalondebwa abayizi era be bayizi abayinza omugjako oba omulekako. Vice Chancellor si byalimu, naye abayizi babadde bagamba nti abayisa bubi, abavuma, sentange n'engeri gyazikozesamu etali nyerufu, ekirala nti yava ku university n'agenda mu national politics tebamuwa obululu nti aze wanasotinga ensonga zaabwe naye taziriiko ali eyo ne bagamba nti kirabika ebya wano tobyagala oba tolina obudde bwabyo kati genda. Nze Abe Munywevu, Gugudde TV agaguddewo.